The first day, we emphasized the importance of managing the 90 minutes we are left with. We are not looking at qualification. We are trying as much as possible not to focus on qualification, but we are trying as much as possible to focus on management of the 90 minutes, and that's what we are looking at. We need to manage ourselves better each and every minute that passes. So you're telling your players to forget 3-0 and this is a new match altogether? It is a new match, completely new match, different environment, everything's different. And in a game of football, anything can happen. We've seen it happen elsewhere. We've seen bigger teams like Barcelona winning 4-0, then coming home and then they lose. So you can't take anything for granted. Do you rate Burundi that much that they can? They are a good side. They are a good side. Despite the fact that they managed to score 3 goals, but they were playing well and they are very competitive. And they have nothing to lose now, only to come and try to attack and change the result. So we must make sure, we must know that they are going to attack us. So we should be able to contain their pressure, at the same time try to hurt them. For the 3 days you've been with the boys, this is the third day in training. At what stage are they? Do you see that they have really come to what you want them to do? Of course, they are very positive. Fitness-wise, everyone is fit. They are playing the league. They are very positive in whatever we are trying to do. They also feel blessed, probably, to have a chance of adding something towards our qualification for CHAN. So it's their dream, and everyone would like to make it true. Team wazanyi bonna baweddeyo n'ababiri abatabadde naffe abadde ne ttiimu ennene Kayuwa ne Chrysostom Mutambi batwegaseeko ekyo kizzaamu amaanyi tulindiridde kuyingira nkambi ku lwokuna. Abazanyi bonna bali bamalirivu buli omu ateekamu amaanyi okulaba nga afuna ekifo ku ttiimu etandika ogezaako okulaba nga tufuna obuwanguzi bwe tuyaayaanira okufuna. Tubadde twetegereza ngeri gye tukwataganamu okweddiza omupiira obuwangu bwe kitwanguyira nga twali tusudde omupiira engeri gye twanguwa ogweddiza n'okulemesa omulabe obutatulumba ku ggoolo butereevu nga tumukereyesa mu byagezaako okukola. Ekyo tekiri ku mupiira. Ku mupiira tewali muzannyo guba gwaggwa kubanga results zonna zonna tuzirabyeko. Tulabyeko ne ttiimu ezikuba zinewaazo ggoolo 7 ne 10. So toyinza kukirowooza bw'otyo. Guno omupiira mulala, ebigendwa byago n'ebiruubirira byago birala nnyo okwawukana n'ogwaggwa. So kyokka kyokka kye tutunuulidde kulaba nga twekwaŋŋaanya bulungi eddakiika zino 9 kulaba nga tuzimanejinga bulungi tube nga tumaliriza nga tuli bawanguzi. Siriiwo nnyo okutunuulira byafaayo kuba si kyekiruubirwa kyange. Endowooza waliwo ebintu ebinene ebisinga ku ebyo oboolyawo omuntu byandibadde yeayaanye okutuukako. Singa kubadde kuwangula kikopo kya World Cup wandibadde olowooza oba kya Africa Cup wandibadde okitwa nti kyafaayo naye si kikulu. Tewali kyamaanyi nnyo kyendi kyenkoze kiziryawo kiyinza kulowooza nti ndi w'amaanyi nnyo, wabula byonna buyinza bwa Katonda nakusaasira kwe. Yasalawo mbeerewo bwe kiba kizze ne tukwalifayinga nkyebaliza Katonda era obuyinza bujja kuba bwa Katonda aba akikoze naye si nze ng'omuntu. Ebintu bingi ndowooza kisooka yatwesize nti Katonda
yatusobozesa n'obusobozi obusobola okukwata ettiimu. Ekyokubiri kyalaze naye nti teyegwanyiza, sinakigwanyiza nti yegwanyiza yekka yekka, so ayagala kusucceedinga n'abalala. Kwegamba nti muntu akola n'abantu. Nadde nsoma comments ze nga twakalama okusamba Ethiopia, saawuliddeko ku kigambo kyonna nga yeeyogerako nga ye wabula byonna obwedde agamba fefefefe, kitegeeza ye ne banne be yakoze nabo omulimu yabaliko organize nze, kitegeeza nti ali cooperative and mu ekyo kyanoza ali professional ekimala, kubanga alina kyajja okutuyamba ng'eggwanga mu ngeri y'okukwatagana n'okwanaganya emirimu. Kinyamba nga nze omusambi kuba zombi zisigala ttiimu za ggwanga, ate nsambira waka. Kati okuba nti mbadde kweri senior team, gwabadde mukisa kuba at first sali ku list y'abantu abiri mu ababiri, then abasambi abamu we baalwala ne batajja ne bangattawo. Kati webanga sewo era bwe mbaako eri senior team, kiba kinkakatako okuba ne ku ttiimu eno ey'awaka kubeera nsambira waka. Naye kimpisizza bulungi era nsuubira okweyongera okusamba obulungi kubeera nafuna geemu ennungi e Ethiopia, so nsuubira kwongerako bwongezi. Winning session esoose egenze etya mu kampa eri etya, era kikyo kimulubirira nga tumulabira mu mupiira ogwa weekend. Training nnungi kuba abantu mbamanyi, nsamba nabo mu liigi y'emu bammanyi, tewali buzibu ona ne bakoochi bammanyi, mbamanyi buli kimu kye beetaaga. Kujjako nti embeera weather nga simanyidde ku training era ku kisaawe kino kya kapeti kimpaddemu obuzibu, naye nja kitereeza. In the local league, it's the basic thing. Tekitegeeza nti nnemereddwa professional football, naye waliwo embeera etuuka ng'olina okuddako ewaka weetereeze, okomewo waggulu. Ethiopia gye mbadde nsambira ekyanzi gyayo si waakuba nti teri ttiimu ze nsobola sambira. Naye bw'otunula liigi ya Ethiopia n'eye Uganda, eye Uganda esinga eri competitive, ate n'okwata emipiira coverage ega kiba kinnyamba nze ng'omusambi. Bwe nzija ewaka ne nziramu okusamba, nsobola okubeerawo sizoni oba half sizoni, then neeyongerayo ewalala.